Kale olimula mulungi omukuto gwa Destiny Hope ali ku Destiny Hope 2 n'emikutu gyaffe emirala Tish testimony atuberayo kubanga ate tukuweereza nnaku za mwezi 11 omwezi gugwo gwa 8 2025 gwe mwaka. It is a Tuesday kitundu kya kubiri nga tukutwaliriza kama tukwebaza n'akaseera kano mwoyo wa Mukama tulungamye mu Kristo Yesu mwana Katonda omwana tusabidde amina. Kakati obabuziza kambalamuseko balamusiza 14 abe ku Destiny Hope mukola kyamanyi nnyo okutugoberera mu nnyana Mukama waffe Yesu Kristo. Kale shoya bugembe nerese ebizibu erese mitawana era bujinga aleta ina njiri yafunye ate manyi buli wafunayo ekintu yakifuula ki njiri yatabukidde abasumba abatagenze mu njiri mu kivulu yakise kivulu era kiri kati abasumba mu kivulu bakimeyo kati banonyayo ki abasumba balina genda mu kintu nga kigulumiza Katonda ekituufu nnyo ekirungi wakise na kivulu era mbawagira so yababuukidde yabatamidde yabatagudde lwaki tebagenze mu kivulu kya Bugembe kyamusumba munnaabwe emitima emibi egyo gye balina egyenjaba obutaagaliza Bugembe ayomba nani mwana mulungi nnyo mumuyita wano mwasatu mu lumuza mwayibe nemwe temwasobodde kola ki kujja ngamba pulira omusumba asobola okugula sente mpaka n'alaba pasita Kawalya yagula simanyi tebo ya milioni meka n'asindika praise and worship ye kati ng'ogamba lwaki tewazze ekisinga ky'obadde oyagala ye support ate omuntu wagikuwa Chagede nalabeyo manjeri enyaya baddeyo kiweweesi oba ne Kayanja Junior ninga yamulabyeyo kirabika so basoke tukuwe bujingo olabe byayogera naye bamutabukidde bamuyingiddemu gezegeze olwo lwalina bamutabukidde katukuwe bujingo tukomewo. Twabadde mu konsati y'omusumba Bugembe nasanyuse nga tumujagulizaako emyaka 20 Serena bagijuziza abantu ne bafika ne babanga babakolera ne Saturday nejjula ate akyategeekayo n'ekivulu ekirala nebe natuuseeyo nayize mbuuza nti wayize eki musumba Bugembe ye musumba atalina musumba mu Kampala gwoyinza ogamba nti bakaayana si weewaawo musumba Bugembe ye musumba gwotoyinza gamba nti waliwo olukuŋŋaana lw'abasumba mu Kampala mwatabeera nga ne ku 31st asembyayo kugenda we 31st musumba Bugembe atambula ku nkuŋŋaana z'abasumba zonna n'amaliriza nga agenze ku worship house si weewaawo tewaliwo nnyumba ya musumba mwatagenda era ye mukwano gwa bonna musumba Bugembe ayagalwa bonna simanyi nange bwe yakikola naye nabadde mu concert kino kye nayize tibana abantu ba users era nze nabawona buwonyi omusajja tasobola kubanga ajaguza emyaka gye 20 mu ministry nga talina kituuti mu Kampala kwatayimiriranga mu bitono ne mu binene nga talina watatuukanga n'atuuka ku nnaku lwajaguza emyaka 20 mu ministry nga Mama Fina yamubeereddewo kigende mu records n'atuuka mu kujaguza emyaka aga gwembulira nti wa pastor gundi tagendangayo n'emirundi gye yakagenda mu makanisa gaabwe ne mu nkuŋŋaana zaabwe nabo tibagimanyi muwendo mwegyo emyaka 2 bwe yabadde ajaguza Mama Fina ye yabaddewo ku mwanjo gundi teyabaddeyo ne gundi teyabaddeyo gundi naye teyabaddeyo gundi naye teyabaddeyo ne gundi teyabaddeyo naye nze gwe baali bagamba mutuyomba nze nabaddeyo kubira Mukama engalo ez'amaanyi nze nabaddeyo. Ekyokubiri kye nayize tosaliranga bantu musango ewaffe Masaka bagamba tosalanga gwa kawala nga tonabakuriza gwa kalenzi
abantu ab'ensi bonna babeereddeyo Bugembe. Kati ojja kulira nga basumba bayomba. Lwaki Mama Fina yamuwadde ssente? Lwaki bagundi babaddeyo? Lwaki bagundi babaddeyo? Gwe wabaddeyo n'obabuza we batuula? Okwagala kw'abasumba b'omu Kampala kwa kiwaani, tebaagala nga Kristo bwe yalagira, bakwagala nga balina kye bakufunamu, bwe lutuuka kukuba nti naawe obeetaaga mane yane mye tebalabikako. Nze bampita naamwatulira, nze manyi Bugembe tasobola bagamba kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Nze manyi nti Bugembe tasobola kukola ki, era si yantumye era tali ntuma kuba siri mutume wa Bugembe. Ne buli we tubeera naye afuba okulabika nti bw'aba avaawo ng'ayogedde mbu yeesunga olunaku lumu lwe tulituula n'egundi bannanfuusi gw'atuula nabo bulijjo. Bw'obadde ojaguza emyaka 2 wabalabyeko, bakulinze nga bategese enkuŋŋaana. Musumba Bugembe bamulinze nga bategese eki? Enkuŋŋaana. Atajja genda kubanga buli wamu musajja watu mugonvu. Bugembe alina ekirabo ky'obwetowaze, wadde aba n'ebyayogera oluusi ne bitakwatagana, naye alina ekirabo ky'obwetowaze. Buli amuyita dduka mangu, taata wange ow'egindi, taata wange ow'egindi, taata wange ow'egindi, taata. Ate singa Bugembe yabadde afudde, God forbid, tukisazaamu emirundi butabalika. Singa Bugembe yabadde afudde, bonna be bandikutte program ng'ajaguza emyaka 2 ejja ministrate balabisi ku ntaana ne tiketi z'ennyonyi bazisazaamu. Oyinza otya obutalabika ng'oziika Bugembe? Balina okulabika bafune ebitiibwa. Bambi Bishop akoze nnyo, bambi Dokita akoze nnyo, bambi Apostle abaddewo nnyo, bambi bakola programu abo ne bakola obutabo. Yava ku nguudo mu mwaka bwe guti, yalokoka mu mwaka bwe guti, yayimba oluyimba lwakwata ku bantu. Muyiga okusiima abantu nga weebali. Omuntu ajaguza emyaka 2 abeera ku bituuti byammwe bulijjo, abawaana nga temuwaanika na kuwaanika, ne mutalabikako ku kujaguza kwe. Wale stilo oza Bujingo omuwulidde engeri gyatotoddemu ebyo, yayogeza busungu, alaga nnyo kati yali ku side ya Bugembe. Ate waba atandise muyisaamu gaali tamulekera mirembe, baba basirise asirika tabanyi nkolagana ya Bugembe n'abasumba abalala. Kituufu nnyo ekyo, kuba ye ebibye byalujjudde bya butaala kati twamumanyiira ba entertainer wati pulicha abasumba bamu tebeeraga. Ayinza okutajja n'akwata ettooke ddene nyinaateeka yitufa alimuwa kakati konkona era ng'erinnya lye yamukonkonyi ndoza yamukubye engolo Ibakonkona yamwambalidde n'amugamba Bujingo obunanfuusa obwo lwaki Bugembe wano weyali nga kanisa ye weyasookera bamugobye bamugobawo Victory Church yasookera ddala okukwata omusimbi nemuwa gwe wamuwaki. Kyogamba ekyo kye baakola kitono, singa tebamuwantandikwa kanisa neegwo. Ali gwe saa zino omulabira wano yogera bingi nnyo. No. Shut up. Tuyamba osirike. Ati tetumuwa konkona namukonkona. Konkona engolo. Tadukomeo. Twebaza Katonda olw'omukisa gwatuwadde okutangaaza n'okuyamba omubiri gwa Kristo, ate n'okulaba nga bano abandi badde balokoka naye ne bawulira ebintu ng'ebyo, ate mwattu tubasikayo beeyongera okulokoka. Aloysius Bujingo ofubye nnyo okulaga ensi nti gwe mutuufu, naye wandibadde ofuba nnyo okusiimibwa Katonda nga Bayibuli bw'esomesa. Timoseewo ekyokubiri essula 2:15 Bayibuli egamba nti fubanga okweraga ng'osiimibwa Katonda. Wandibadde ofuba nnyo Bujingo okweraga ng'osiimibwa Katonda okusinga abantu. Abo abantu bonna boolaba tewali agaba bulamu butaggwaawo. Kanzire ku mulamwa. Olaga nti abasumba tebasobodde kujja mu kivvulu
kati gwe yagenze gwe mutuufu naye wandibadde osooka n'ojjukira nti gwe omusumba ayitibwa Sserwadda ye yakuleeta n'akuyimusa n'akulaga ensi atya bwe wagendayo towali mubuulizi wa njiri yakuyamba Mukama ekirabo kye kikulimu n'akiyimusa n'otandika okubuulira enjiri teyakukotoggera n'akuwa pulogulaamu ku Radio Impact n'akuwa pulogulaamu mu Lanchawa mu services ez'enjawulo ensi n'ekutegeera naye wabyerabira ekyokubiri bw'ogamba nti gwe kati gwe oyagala nnyo Bugembe ekivvulu ekyaggwa Bugembe bwe yayita Maama Fiina n'ayita n'abatali balokole wadda ku leediyo yo ne TV n'otandika okuvuma Bugembe n'ovuma Bugembe olwaleero kati ate gwamuwaana ekyaggwa ogenda omuvuma bano boyogerako teri yali amuvumye Bugembe bwe yalinga ekkanisa mu kifo mwe yalinga egobeddwayo nga badda mu kifo we bali sente ezasookera ddala zasondebwa ku Victory Church ey'omundeeba kati ekyo badde tokimanyi omusumba Robert Kayanja yasindise mutabani we Kayanja Junior n'agenda ew'omusumba Bugembe kati ebyo lwaki tubyogerako si buli gw'oyita nti ajja kujja ate si buli atazze nti ogwo musango kale gwe ke tukubuuze omusumba Robert Kayanja yateeseteese crusade wandigaye towajja gendayo kubanga Kayanja ye yabuulira nedda Benini ye yabuulira gwe walinnyayo tukubuuza ekibuuzo kyanukule walinnyayo kale bw'otalinnyayo wawulirako omusumba yenna akunenya olw'obutalinnyayo gwe ekkanisa zonna eziri mu Uganda ogendayo nga bategese oba oyagala tuga nti omusumba Bugembe buli we bamuyita wonna agendawo naye ffe tumanyi nti abasumba baba bize ate waliyo abantu nga yajja kuwagira abantu bonna babadde mu kivvulu ekyo tebasabira wo ate bonna tebasabira wa Bugembe basabira mu kkanisa ezo n'abamu tebasaba abalala si balokole ate kino okitegeere nti mu nsi bonna tebagenda kwagala bonna tebasobola kwagala kale weddeko olokoke musajja gwe kale yoyo bamuyise Konkona nga Konkona pastor uki Bugingo naye byomaye n'ensonga lwaki teyagenze kituufu nnyo ekyo kitegedde oyo ayinza okuba yabadde bize kale pastor alina trip ye alina obuweereza bukwataganye nakutomeza ezimu kituufu tazze ng'omunenya kati bonenya waki kitegedde oba akutte ekyakwata n'amuwa naye abangi bawaayo ng'oyagala awagira amale kujja fizikale ndowooza gwaba ayagala oyo okitegera ate niwo abasumba abamu nga tebali nnyo mu ebyo ebintu nga bagenza olaba biri bintu yawawanye Mama Fiina era Mama Fiina oyo kigenze mu likodi yabeereddewo Bugembe abasumba balala nga balikola ki Bugembe yali nga ali ku situti Mama Fiina yamuggyako wembuuza ekibuuzo ng'ekyo oba Pastor Gundi Ssenyonga yesosa n'omulinyi Ssenyonyi kalwaki mwerabira entandikwa gw'omulabyawo ng'ali fayini eyamulonda n'amubudaabuda n'atandika okuyimba ezo ennyimba ye omwogerako ki ekyo kyonna kibuuzo kyamala newaba tazze kye yakola kimala kyeyogerera yamuwa omusingi yamuwa foundation nawe kuweeyagalira ajja n'ayimba ewuwo adigidira okwo kati lekero ndowooza z'abasumba b'e Uganda za ntalotalo kati anonyeza asuubudde olutalo ku layisi kituufu lwa layisi nnyo oba asuubudde kanaana ak'Uganda yazimanya kati agenda beera ku ebyo wiiki namba abulira ebyo kukuba banne kuwana Mama Fiina akati pasa otandika okuwana na Mama Fiina aye naye yazirya dde ezize yali adde akasimba aye Mama Fiina asobola kuba Bugingo sene atazirya naawe ayirira bwe yagamba oli pasita ayinza okuba mu ekimu ekyo kituufu ekiva mu Kigali
Okitegedde. Naye ffe tebitusanyusa nga mwerumaluma n'ebitaliimu makulu. Buli kaseera kyo. Kuba osirabawo nsonga. Sigiraba. Singa Bugembe yennyini yazze. N'agaba bannaye basumba. Nembayita. At least temwalize naye nemumpa ka support. Kasi kituufu nnyo. Naye nako temwakoze temwampadde. Awo twalegambye omusajja kyaka mutuufu. Naye si yayogedde. Si gwe spokesman we. Si gwe ayogerera worship house. Naye okumanyira muntu kubamu obwezi gundi. Nalabako abasumba nga batayizinga abantu okujja mu concert eyo. Kyogamba omuntu bakuba obulango mu makanisa gaabwe. Bayibe banaye mugende mwagire Oluganda. Mugende mwagire Oluganda. Ne bagula simanyi bazita tebo. Omuntu ne wayimirira n'agamba banaye mugende abakuwagidde. Ekituufu ky'abakuwagidde. Otegedde. Bwe sente z'owaayo ng'okuba obulango. Empitirivu. Naye ali ku channel ze TV ye live agambye banaye mukole ki? Mugende mwagidde. Ate abaloko ennaku zino bawuliza nnyo basumba n'okusinga Yesu. Yesu n'owamugana omusumba n'ayogera akola ki? Akola bukozi. Agenda. Kati nze siraba buzibu wabula okwefuula ng'obukoko okwebojjabojja buli ssaawa guba obeere mulungi omu abamu tebeeraga. Ekituufu nnyo ekyo. Okitegedde? Kitegeera. Abamu bakolera eri mpola. Kati gwe wa media gwe kasita gwe wazze mawulire ne gakola ki ne gakwata. Ekituufu. That's full stop. Kikomaawo. Tuwagira abantu mu ngeri ya njawulo. Gwe basobodde omuwa maani ate n'ogera ne physically ate gwe munnange weebala. Yakikoze bulungi. Naye ate olwaba teyasobodde naye nga yamuwadde kiki bizibu ky'obuli awo. Siwali buzibu. Ayinza kankuba etunula ebbanga terigenda yita ng'omulimu gukyusa gyagenda kwekubira Bugembe. Omulimu gugenda kyuka? Linda mu katono nyaawo kiweemu akabanga ajja mutunuzaamu bbomu ajja musabula eri mpiso teyeesigamwa okolera mu bwoti ajja musabula naba ne Bugembe naye ayita waaki niti oba amuyita musonsa kwesonsa ate singa teyamuyise ate era yandiyogedde lwaki teyampise kugamba ebyo byonna byeyalabyeyo ebyo ebizannyo byebazannye ebitalimu makulu ebyo simanyi mbu baakitinga tewalina kyetwalabye nti kyabwaka ajja muyisaamu eggaali bubi nnyo abayimbi abamu mutumalira obudde ne ssente tajja muyisa gyewakusanga okwo olina emirimu gy'okola totuulamu giramu ddala empalo wanike ne waggulondabye baaba ndi ku mirimu mitongole naye odda mbuweekukuta eri mpisa naawe naye tetusaba abasumba mutabagane etudde eri Kristo kati awo sirabawo nsonga eyetera mukulu kuleka lanchawa yonna atandika kubanga kati ze kyenabagambye ddaba mama Fino oyo tendeza betabaaza abwere bajja mukubira obulango kakati weyayimiridde wali nagamba mama Fino anasinga abasumba bonna ng'olowooza message gyabasendese message bayanjawulo nnyo ntagamba mama Fino asinga abasumba anti kati kangezeeko eyo kiba kirekyeraga lwatu ng'asobola oteeka enjiri mu Bwakabaka kitegeeza si mubi era ne ssente ze nnungi kaŋŋende mu jjaddu nkyologe bukyolozi kyaki nja kuddayo kasooka engende entereezeeko ebyeno oyo afe naye mugezi mubazi azakwasi teryaso ez'obwererezo bagero gyayimirira omukubira akalango kaduuyo kalumye dda kalumye amuwanye buwanye ati kalumye kale ndowooza katukomyawo basabi emirimu gyomugiraba egyo girabika buli kaseera sabira mubiri gwa Kristo kwa buli saawa gwongera okuba nga ate gutambula gudda mabega nga wali abaguze emabega naye tusala musango
obula ffe twogera netukulekera gwe nga gwabiraba naawe olina endaba gy'olabamu ebintu byo so osobola okuba nga nawe ka comment section ako kakozesa olabe ekituufu kyekye. Tubagaliza olunaku olungi katuwumulemu katono tujja kudda n'ekitundu kyaffe ekiyinza okuba nga kisembayo ekyolunaku olwaleero mubeere bulungi naye ate gwatalinaalokoka by the way kkiriza Kristo yena mukyaki gweva bwe byawaana omusima wamafiina yasinkkiriza Kristo mwana wa Katonda omulamu gamba Yesu lwaleero obulamu bwange era mukama waabwo era omulokozi netwala n'akamwa kange nti ndokose saasira byansibako byonna mu Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu. Amina. Kale katutolemu katono tusobola okuba nga titukomawo. Shalom.